Endobeso. Bwaliro nkulamusizza nnyabo. Sebo nange nkulamusizza Sebo. Oyogera ne Kadima ku beeti wano. Mukama wange nsanyusa okuwuliza. Njogera ne Nasuuna. Nze kennyini taata. Nasuuna buzibu ki? Obuzibu bwe nnina mukama wange banaye mujeebale. Kale nnyabo namwe mujeebaleko. Mukama wange obuzibu bwe nnina buli bumu. Oba mbitandike ntya. Nze gw'olaba wano nalina omuvubuka wange nga mwagala nga ndi ku mutima. Nali njagala omwana oli. Bannange nali njagala abba obulamu bwange bwonna. Era munnange buli kimu nga bitambula bulungi era nga birungi. Munnange samanya byabaawo nga tugenda bulungi buli kimu nga kirungi ne kati munnange simanyi. Munnange nsaba onnyambeko mukama wange. Okay, Nasuuna. Tutambule mpola mpola Nasuuna. Nsobole okutegeera olina omuvubuka awo. Ye Abe. Kaakati kiki ekyatuukawo? Munnaye mukama wange nange simanyi bwakya buki nga takyayagala kukwata simu zange. Takwata masimu. Simanyi kati kikyabaawo. Banga kiri amaze nga takwata simu kati. Nenze golaba sikyabana mu nnyumba omutima gunnuma lave. Laavu tekulumanga bwetyo naawe. Gwe tofunako omuntu gw'oyagala. Nafunako gwe njagala naye laavu gw'olina okugifuga lwaki ogireka n'ekufuga. Eyali omunene kati nakogga. Kakati tusonyiwa okuseka. Abe ono oŋŋambe tumanyi kyatuukawo. Temwaye temubeera mwenna. Twali tetubeera ffenna ngera bwe tuba tulina kye twetaaze nga tugenda ebbali eyo nga muloogi nga tubimalira eyo. Nga buli omu abeera wuwe. Oba olina kye wamukola oba mwayombayombamuko. Mukama wange siina era nandigambye nti namukola kino naye sina. Tewamusobya. Kati oyagala nkuyambe ki? Naye nsaba omunkubirireko essimu. Omumbuulize nti kiki ekyabaawo kubanga simanyi kyabaawo. Lwaki tomukubira? Simu zange tazikwata newe mukubira nawulira eddoboozi lyange. Nankubye ku ya mulala. Nawulira eddoboozi lyange nange agijjako. Kakati tolinayo bantu be bomanyi? Sinayo bantu be bemmanyi yadde n'omu era singa nali nina bemmanyi singa nagendayo dda. Omukwano gwe gukuluma okutuusaawo? Omukwano gunnuma. Kale tovaako kamukubire kanti oluusi munnimba nti siina kyenkoze ne mumaliriza nga omuntu owa wamuvuma oba wakola ki? Siina mukama wange siina. Tolina. Kale tovaako. Kale Sebo neyanzanye. Halo. Bwana Abe. Halo. Abe. Halo Sebo. Abe jebale. Halo Sebo naye jebale ko Sebo. Obulamu. Obulamu si bulungi. Bulungi si bulungi buli wakati awo. Buli makati awo. Kakati mukama wange nina obubaka bwo. Yes Sebo. Nina omukyala gwe njogeddeko naye. Yes Sebo. Ye mukyala Nasuuna. Nasuuna omumanyi oba? Nasuuna ki? Aŋŋambe ye Nasuuna aŋŋambe nti abadde mwagalwa awo naye kati mwafunamu obutakkaanya bwakubira amasimu togakwata bwagezaako bwewakyusa ku simu n'akubira ku ndala naye togiwuliriza kakati nze nsaba taata ompe ku matu. Nasuuna mutegedde. Omutegedde. Kakati Abe nsaba kubuuza. Nasuuna aŋŋambye nti mwali mukolagana bulungi. Naye kati wakyuka toyagala kumanya amasimu togakwata naye nze nsaba ompe ku budde ompulirizeeko tumanye kiki. Nasuuna ekyagaana okugenda nange mu maaso. Nasuuna mukazi mukulu. Nasuuna yali alina abaana bana. Ngati nanke nyini sesobola kati nga ndaba Nasuuna sina gye mutwala. Ngolaba tolina gy'omutwala. Gwe olina emyaka emeka? 19. 19? Olina emyaka 19 gwe? Nina emyaka 19. Kakati Nasuuna bwe wali omukwano tewalaba nti mukazi mukulu? Yansanyusa. Yakusanyusa? Kwa nalaba alina omubiri, body language, amaaso nga ndaba byonna byali mbyagadde. Kakati essanyu lyalagawa? Essanyu lyafiira ku baana. Nali saagala omuntu alina baana. Kale obukulu bwo naali bugumidde naye abaana. Kakati mu kusooka byali bitambula bulungi? Byali bitambula bulungi ng'omubiri nga gunsikiriza naye abaana abo. Nange seesobola kweriisa, seesobola nze nganze kakati gwe yagamba kwolabirira abaana. Era kyo kyali kiddako era abakazi we batyo. Abe. Anyo.
abenze nasuna nasuna ndeka ndina mwana muto ndi mwana muto na okuuka bugusa omubiri naye nze ndi mwana muto nasuna ndeka abe ndina lubuto lwo ate olubuto walujjawa waŋŋamba omire ndabyo abenze nakulimba ndi lubuto nze siza mu bakazi bakulu ndeka n'olubuto lujjemu ddamumira ebikere ndabyo olujjemu olubuto lujjemu abayi gwe abe sebo sooka ompulirize sebo leka okwekyanga sebo oyo omukazi ayogera alimba anti wuliriza njagala tubikwata empola ebintu Nasuuna okimanyi nti abe mwana muto nkitegedderayo nange teyagamba naye gwe tolaba muntu abe nze ndi mwana muto omubiri mukulu sebo leka naawe okukakasa nti oli mwana muto wabiyingiramu nga tobimanyi alugjemu gwe sebo mukulu sebo sikwana bakazi Nasuuna wayi nga mpulira ng'omwana omuto nandi nange teyaŋŋamba nti muto kati nze nkola ntya oli lubuto ye ndi lubuto ate n'okumwagala mwagala mpulidde mwogera ku byamakerenda nati namugambanga nti mmira naye nga simira naye tulabye nti mwana muto myaka 19 atira mukama wange kituufu muto naye era nalabanga omukulu naye era tujja genderanga waawo kubanga kati nkole ntya mukama wange anti ye owulidde takulinamu interest olina abaana bana ye nina abaana bana naye kati ngenda kuweza abaana 5 kubanga ali muke mukama wange n'abamulesi aba waakutaano kale toyanziza nnyabo biwulidde kale sebo neyanzi kale anange sijja kwogera bingi naye ate bambi ki musaasira waaki ekigenzi gitabo baletwereza babikwala kyokka naye bannange Uganda zaabu kati amagezi gempa Nasuuna anoonye mukulu munne omwana amuleke bannaaye ulira omwana myaka 19 naffe twebereremu bannaye abantu abakulu baletwereza babikwano ze mama zaini Nasuuna mulya buto bannange temukisusa gitamwe bali kuweereza mikwano mu butuufu omwana muto ne bw'aba ayogerera eddoboozi owulira nga muto yeenoonye Nasuuna anoonye sayizi ze omwana amuleke amwonoonera future mama Fadi kulukulira odi emakiri Nasuuna mbadde simanyi nti bampologoma mukulu kati mawe baletuweereza nze mu lugo Emandi Kijumbako kimugombera e Rwanda oyo mvubuka alabira olubuto lw'omukazi bw'aba yeegatta naye nga mukadde nze mu lugo omuvubuka alina kaki talina kyalina kansube meseji eno labe oba ataakoze atya Jackie Nakimbugwe yaweereza ab'empologoma tunenako ate Uganda Nasuuna mulya buto naye wa gye tugenda abalenzi abato lwakimwerijja oli omulenzi tayagala na kumanya kintu kyonna mutonzi waffe yasazeewo dda nkomawo n'ekibimba mubeere bulungi